era nga mutulaba wano nze ne muganda wange ono tulina ensonga yaffe gyetwagala omuntu wa wansi muntu munnaffe munnayuganda munnaffe oyo yenna ayagala eggwanga lyaffe ekintu kyalina okutegeera era akimanye kimuyingire bulungi naawe kinyini okyekenneenye okitunulemu mujja kukolamu enjawulo oluvannyuma kino nga kiwedde tugenda kuba tukwataganye amanya nze Kalema Rogers nga nze sipiika w'ekibiina abavubuka bannayuganda bamwagala ggwanga aba NRM Youth Committee mutwegattira twasalawo ne tukkaanya nti lwaki fe abavubuka tetuvaayo ne tubaako etufa lye tugatta ku ggwanga lyaffe era kati tuli mu kulwana nnyo nga vision yaffe bwegamba buli munnayuganda yenna ayagale Uganda ayagale Africa ettaka we tuzaalibwa buli muntu munnaffe ali mu Uganda ne Mufirika munnaffe era tuli mu kusaba munnaffe yonna atulaba n'atuwuliriza tukusaba oyongere okwetegereza ensonga ze tugenda okwogerako naawe kinyini nnyini ozikamule omubisi gojja okugyamu gujja kuteeka mu direction gwe tugenda okutunula nayise ne muganda wange ono era nga ye neyanza muganda wange erinnya yenze Kameyona Sani Kiyingi nesimye nnyo okubeera nga mpulirwa atera nga ndabibwa nze mu kibiina ekya NRM Youth Committed Association Uganda nze nkola nga munnamawulire nze Sekamwa nze mpulidde Kamenya kawulikikiddewa nze nkola nga ow'olugambo okumanyisa ki ekigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe ku kyempuliddewa ne Uganda n'ekiri ebweru emitala w'amayanja okulaba nga Uganda yaffe egenda mu maaso ne Africa okutwaliza wamu nga tugyeyagaliramu nga banna Africa asinsonga oli wano oba oli mitala w'amayanja mbeera nzanyo okubanga mutuwuliriza abo muganda wange agambye nti wetunafundikirira ensonga eno ojja kubanga nawe otegedde mugendo ki awa watuufu tulina okuba nga tutambulira so muganda Kalema nsaba otutwale mu maaso gwegbaokujjabo naye nga tetunaba kugenda wala esebo olunaku lweggulo nabadde ndi ku takisi kati nadde mbasaizeeyo Masaka manyi bayinjinia mutuzunga muno kakati waliwo omwami wamuyita Isingoma babeera ku Mbala Road waba bava nambuuza nti naawe ogenda mu delegates conference kirabika bwe yandabye nalabikiddewo nti oba endabikayo manyi kyekiba ekitiibwa kyo endabika yeneka yagambye nti ono kituufu ali mu movement naye akaseko kakusemna olabika okuba nga kituufu oli mubi mbadde ekyenkusaba tusooke tuwulire abantu baffe abatuwuliriza ku lunaku olwokutaano olunaku NRM eri mu nteekateeka ez'omugendo ez'omuggundu okulabika nga etuuza olukuŋŋaana lwayo saabamyu bagezeeko okukanya ku nsonga ekibiina bwe kigenda mu maaso bulijjo ekikola buli mwaka era kibeera Namboole naye ku luno ekyenjawulo ekiriwo kimanyise abatuuze kimanyise abatulaba ekisooka kyabyonna gwe mu kusiimako NRM kibiina naye NRM bantu so batugamba nti bali Namboole siwooko NRM egenda kutuula naffe abagenda okusigala eka naffe tuli mu Namboole eyaffe era tuzze wano kanamboole kaffe kana akatono tuteese weewaawo abakulu bannaffe banaabo babiwulidde oba naabiraba osanga tunagattako etoffaali ku luno NRM yasazeewo nti bagenda kwongera okwekenneenya ebyo byonna bye badde bakola abakulembeze abaliwo enkulaakulana gye batuuseeko bongere okusalawo abantu bonna abali mu kulembeze bwa NRM kiki ekyamanyi kibayinza okwongerako si kulonda bulunzi kifo tugundi afuuke no ntugwe okulira wano kati bagenda kwekenneenya kyobulaba nti ku mawulire obadde owulira bamuganya okugenda ono agenda buli omu ayagala abeeyo kwebyenjawulo bigenda kuba bingi kyembadde mbuuza nga ggwe akulira ebyamawulire lwaki abantu baffe wansi eno baliraakayi Masaka Yantonde tebafunye nnyo kwegatta mu
mu discussion zino tebegase nnyo mu mboozi kuba ginabadde Masaka waliwo abamu badde nga tebanaba kuyingira mu discussion. Simanyi oba wakozeeko okunoonyereza abantu baffe bafunye okumanyisibwa okumala. bo omuganda wange Kalema neyanziza nnyo mpozi nti abantu abamu nga bwogambye nti tulina NRM ng'eggwanga lyonna ate ng'ogambye nti NRM mu bantu ekyokulabirako si ffenna tugenda kuba twesitudde tugende tujjule mu NRM mu Namboole nga bwe bulijjo bwe kiba naye kyetuyinza okuba nga tukola ffe nga ffe ebirowoozo byaffe tubiyisaawo tutya ebirowoozo byaffe okutuuka eri musetteeserezo kyekyo lwaki nti olaba tulina abakulembeze baffe ekyokulabirako tuba tulina aba area MPs oyakulira abakyala naye tumulina tulina akulira constituency naye tuba tumulina oyo gwe tuyisamu yo muwaatwa gwaffe gwe tuyisa ffe ng'abaana babwanayinki abali eno wansi ali kati obuzibu obuva esebo natiddemu kuba gye nabadde Masaka olinabawo ekimanya wano secondary school bwe nagezezaako okwetegereza abantu nga tebalina nnyo bbugumu eryo tebafunye kutegeezebwa nti olukuŋŋaana luno lutegeeza ki eri eggwanga kwenalemu eri mu buyinza ekyo tekirikokuwana kati kiba ekiteesebwa Namboole n'omuntu ali wansi wano ekimanya kimukwatako. Lwaki abantu baffe tebafunye nnyo bbugumu kumanyisibwa mulimu n'amaanyi na buvunaanyizibwa ogenda okuva e Namboole eri omunnayuganda? Omanyi muganda wange Kalema mu bintu bino ebimu kubanga omukyala n'omwami omubeera mu maka gammwe ne muteeseza abaana bammwe mulabe nti naye Nakiyinja ono asomye atya Kaluseni ono abaddewo atya okulaba nti muteeseza bulungi amaka gammwe okubanga gayitawo. Ekirala kyembadde nkugamba nti ombuuza nti lwaki ebbugumu abantu obalaba nga abatalina bbugumu ku nsonga eno kiri bwe kiri lwakuba nti tulina abantu betulina okuba nga betuyisizaamu ebirowoozo byaffe ffe nga babwanayinki abawansi kirugamba nti buli muntu agenda okubeerawa e Namboole okuba nti waayo ekirowoozo kyo nti oba lwaki ekisooka kya byonna omanyi omugaso gw'olukuŋŋaana luno tabamiruko ono gwe tulina ng'ekibiina ekisooka kya byonna ekyo kyo tetusookedde okuba nga tusooka twebuuze nti tabamiruko ono wa mugaso ki eri munnayuganda owa wansi. Ekibiina bulijjo nga gavumenti yonna ebeera erina empagi kuyeenywereza okulabika ng'ekola etya ng'ebeerawo era ng'egenda mu maaso. Ekyokulabirako nti singa oba olaba nga waliwo empagi eziba zitandise okuweebuuka okuggwamu amaanyi awo kyemuva mujja mwengammwe musalire ebizibu ebyo ebiba bibaluseewo mu kibiina kyammwe mubisalire amagezi mubinogere eddagala ng'ekizimba tekinnaba kusamba nga tekinnaba kusamba ddagala ng'obudde bukyali. Kyekyo lwaki nti olaba tugenda mukuŋŋaana ng'ezo tugende tweddaabulule naffe tuba tulina ebitukuba ng'ekibiina NRM tulina obuzibu bwe tusanga bungi so kakati nti obuzibu obwo kyekyo lwaki tugendayo tweddaabulule twezze bujja nga waliwo ekitagenze bulungi guguli osaana okusiimibwa gweokoze bulungi yezo lwaki ensonga tukola ki tuba nga tugenzeyo naye si buli munnayuganda nti asobola okwesitula agende e Namboole muganda wange Kalema. Ensonga yo esibu nagibuuzizza because nze nga muna NRM omuggumi mba njagala eggwanga lyonna linyikirwe ekigambo buli muntu asembayo wansi afune okutegeezebwa okumala kuba olukuŋŋaana lwe tugendamu e Namboole luditamininga oba lwe lusalawo wa Uganda direction negenda NRM y'amaanyi ekyo ate balina okukimanya NRM y'amaanyi ate bantu bakyajagala nze waffe okuva ku benna NRM kuba twategeera ne twetegereza ne twagala ne tusiima kiki eggwanga ekiri mu kufuna mu kibiina. Essaawa ya leero okusalira oba ove Kansanga nga otuuse wano Kansanga Kabalagalaawo waliwo supermarket bagiyita John Rich. Kakati
abasajja ba boda babiri omu ne mugamba nti ngenda mu kibuga naye ate sigenda kulwayo nyo osobola okunziza koyo nti nga siina budde nemugamba ngenda kusasula kale otumaze okuteesa ennyo nti ye nti naye nedda siina nnyo budde nina omutugona gwe nina okutwala ale ngenza okukitegeera gwatwala amufunako nusu olwo badde nasazeewo muwe 3,000 singa mbantwala n'okukuza okuntwala abadde antwalira 3,000 naye nemuko omwongera 3 naye wemba nudde nyongereko 3 kenusu kenda kuba saagala emirimu gye gitaataaganye ate nga nanyeoko yabadde ne puroguramu endala nagamba sijja kusobola kukutwala naye puroguramu ki endala nonzize wabbadde ndaba omwami ono ayekozeseza amazima nemubuuza nti gutwala omutwala ddi timutwala kati mugamba nti mutwala omukazi olumututte jadda aŋamye mpe dakiika 10 era dakiika 10 akomye wabadde w'amazima tasangika nnoyo essaawa ya leero abantu baffe balaba ebintu bingi naye nga bwakirabye olutuuka olugero lwa bbula yagamba lubadde lwa bbula amazima kudyekadyeka nti kyetulabye tukifuula kisobole okugwa mu pulaani zaffe oba mu nteekateeka yaffe oba olw'ebigendera yaffe tubeera tuyina byetugamba oli abeera awuliriza naye ebyobufuzi byaffe bizeemu obuzibu nti NRM ezeekola ebintu naye abantu lwakirabe si bwakyogera waba alina bizinesi gyakola ajja kugamba tefuna era olutuuka ajja kugamba nti ffe emisolo gyasuka tetukyakolera ddala omwana we asasula emitwalo 9 ali mu kyakusatu enju gyalimu apangisa asasula emitwalo 6 bwabeera nga nyumba ye alinako ne boys quarter agamba nti gyakola tebakyakolera bizinesi zaafa kyamazima omwami ono gakozesezza pulidde mu mutima nga nange gankyusizaamu nokyegomba nogaa nti singa buli munnauganda bwatowali bwati nti nekitu bwokirabye bwokyogera nandisubire singa embeera ndala tutuulire kati ku mbeera eriwo ku bannaffe abaana abatakisi oba abyentambula essaawa ya leero bwogamba nti ogenda Masaka batwalirawo sente gumu kitundu kwebiri naye ate tekijja kwewuunyisa tojja kulinnya takisi y'emu ng'egenda Masaka atuuke mukuba akugambye wano wetukomye ogenda kumpayo ogumu 2 kuba tuteseza Masaka nti oto lwaki ensonga y'amafuta muganda tunuulira abaana baffe abavuga zino emmotoka ennene zirukulula zino ennene otunuulire nti oli singa olunaku lwaleero omutuukirira oba nga waddewo olina omulimu gw'olina mwagala muteese ensonga bona giboogirako yaki yamafuta ne bona asanga owa boda wakiboogiraku laki yamafuta naye nga weebuuza ekiwuufu bwotunuulidde ebbeeyi y'amafuta eri mu Uganda buno okudde eyandiremesezza oba eyandiridde omuntu yonna okukuluma mukulu Kalema nga bwogambye nti nno nti abantu balaba ekintu ekyakyenvu yenna akugamba nti ekyo kyakiragala oba ng'okyaba ekintu kyakiragala nti ekyo kimyufu kyolaba ekyo era bw'okitunulira kiba kimyufu naye ng'ekyamazima amazima gasigala mazima nti ebbeeyi y'amafuta singa oba ogitunuulidde ennaku ensangi zino abantu baddembe nnyo mbadde nzija owakapikipiki nannonda ku kkubo nti ŋŋenda wali ŋŋenda Kawempe nemugamba nti ssebo kati naawe osobola okunywako amafuta ku sheero ekyokuddamu kyanzizeemu kinsesezza naga nti kiri kityo lwakuba nti mwagala kalulu mwenga abeenaalemu omanyi omudaali gwange buli wendaga nze mbaira nagwo nze njogera kirabika ngaoijjanga abikaataliakati awo wava obuzibu awo nti bantu baffe tebakyalowooleza nti gavumenti ekyayagala obbakolera bo bukima kirera mu saidi yaki yabyabufuzi naye kiri kuva era bannabyabufuzi bennyini kuba olutuuka munsi kyetugamba abantu nti oli okukolera ekintu abalina kyakwagalako tuddeko emabega 1981 1980 mukama waffe nga yesimbyewo mu kalulu neobote UPC akalulu kabaddewo bakubye kabiddwa agenze mu nsiko kuba tewakyaliwo kiwaliwo kyakola Paulo Mwanga kuba kakalulu yali amaze okuteekateeka okukabba nga
bona kakuba era nga kyo kimanyikiddwa bageze mu ntalo bamaliriza bavuddeyo 86 aze mbuyinza ataddewo enkola obukiiko bw'ebyalo awo ne musiko baali babukola loko kanso zaaliwo naye kakati eno national students council naye baate kati nga nzigumivu nayagala tuke ku muntu wa wansi naye abire nga asobola okuba nga afuna services nga beziteekeddwa okuba nga zifuna bakama baffe tebatunuulira biki oboti ne basajja be baali bakola batunuulira ekyo uganda kyeyali eruubirira kikyabateesaawo NRCs kuba gavumenti zabeerangawo naye ng'ono omuntu wa wansi tatuukibwako ate nabo batatuukiddwako talina waayitira ategeeza abali eddoboozi nga terina we liyitira kati olwakimanya naa nedda tuteekewo buno obukiiko omuntu wabeera alina obuzibu abeeko alina wayinza okubira ne gw'abeera agambye alina gwasobola okugamba okukola ne kutandika naye emyaka bwe gyagenda gityo ng'omuntu era bw'abeera eddembe lino abo ne batandika okwerabira kalawo ne balowooza nti okukola kuno okuba kwa byabufuzi ne beerabira nti ate mu 91 ng'agenda mu nsi yali kwalikolaki munayuganda era okujja mu bukulembeze yali munayuganda tebyali byabufuzi naye essaawa ya leero bo buli ekikolebwa abasajja bano bakati baagala kalulu kati munayuganda n'alimbibwa ne tutuuka ku momenti nga omunayuganda yenna buli ekikolebwa takitunulira mu mutima mulungi era nekibeera ekinyaliza n'okivumirira oba olwokuba nti ozze ng'okolera ng'omuntu wa movement n'agamba abo baagala bululu ate bali mu gavumenti n'atatunulira kikirungi kigenda kuvaamu kuba bannabyabufuzi bano be bavaako obuzibu kati nayondoka nkubuzaako mwana kano ffe nga boolaba uganda eno kuba uganda ekyetaaga ebyokukola bingi GDP yaffe ogiraba weetuuse bajeti yaffe trillions 28 si ezo zoyinza okugamba nti yewe nkomeredde we tulina okukola tukyagenda mu maso tulina we tulengera tukoze tutya tweyongeremu amaanyi abantu b'owansi enteekateeka yonna eriwo ey'olwa munnayuganda neyanziza muganda wange kalema ekibuzo kyombuuziza naye ngenda okuddamu nga nkugamba bwe nti kyetuteekeddwa okukola ffe nga bannayuganda naddala ffe ababanguse abalina kyetulabye kyekiseera tusitukiremu tusobole okuba nga tuggula bannaffe amaaso aba batannaba kulaba ate waliwo n'abantu abalala bagenze nga tebongera okubaziba amaaso kyannaku nnyo nti n'abantu abadde baggusa amaaso ate batandise okuggala amaaso lwaki nti toyinza kuŋŋamba nti Museveni kasookedde ajja mu buyinza talina byakoze okujjako nga tulaba mwana kalema muganda waffe kugamba abantu ebintu nga kiri kyewayogedde nti omuntu ekintu kyalabira ddala kya langi ya kyenvu ekyokulabirako lino langi ya kyenvu ajja kugamba nti eyo langi myufu nti eyo langi ya kiragala lwaki toyinza kuŋŋamba kumakya nze maama wange ali ebukunja mu kyaggwe batambuzanga bigere mayiro kwekana mayiro 3 okuva eyo osobola okugenda wagenza okufuna eddagala naye kakati kinyana mpinde eddagala baali musembereza services Museveni azisembereza eri abantu yogera ku masanyalaze emirembe n'emirembe egyayita wonna wonna nga tetulina masanyalaze naye kakati ensangi zino Museveni ataddewo enteekateeka gavumenti ya Museveni ataddewo amasanyalaze buli muntu agalina okujjako nga gwe atayagadde bannaye kiki kyemugamba Museveni kyatakoze yogera ku nguudo northern bypasses zonna okuva okitegedde atwanguyiriza entambula atwanguyiriza nazikuno nga toyinza kugamba nti ozze ovudde katugeze ovudde ekalamojja ozze okusuubula mu Uganda nti atoddeyo okola olutwandifulo wabangawo baasi mu 98 ewaffe Rakai waliyo omusajja twamuyitanga Haji ne bamuyitanga Buwembo 98 Haji oyo yali alina kalinga kakosta naye muganda olunaku lwe baali bantwala ewasenga waffe Nakimugwe yali abeera Masaka awo mu Kimanya
bali bantwala emotoka egenda etuleka kolo mwenali nkyali muto nlo nategeera ensi kiki kwe emotoka yatuleka nesiba nga nkaaba twalinda nkeera ngemuninye kola enkeera emotoka yali efudde ye nowandidde buli kimuli naye ewaffe Bukunja mu Kyaggulu wabangayo basi nga bagiyita lukalidde ng'omukulu agivuga bamuyita Soweedi mpazi n'omugenzi omulala bamuyitanga Koofa nga waliyo baasi ezi naye nga singa zigeza ne zigenda balinde enkeera nga bagiyita ku bujonjo anti ng'obudde bwokererako okutuuka 11 otegenda okuba ng'oli kuki ku stage nga bwemala neekuleka kati mukulaba waliwo kilomita mmeka okuva welinyawe wamuire ekibuga waliwo kilomita zinga mmeka kilomita ziringa 40 mugato wano ate okuvaawo mpaka mu kibuga ongambye otya okusooka anti okuva wani ongambye wamusi yes kati okutuuka mpaka mu station yebuyuke anti kakati esi wennyini awo ye wewali station weyajjanga ng'evudde wansi ebukunja eri enansagazi okujja nga awo ogirindira awo naye nga singa egeza neekuleka ekyo kiveeko naye kakati ensangi zino abantu basooka nakulimako naagenda ku 7 ate nga n'obudde obwo 7 akolaga nti agenda e Kampala n'asuubula byaba asuubudde n'akomawo bamukyala katabira gyebalyesi essebukunja njogera kirabika nakugambye eddango bijjanga bika ataliwo kakati Muzeeyi Museveni byatukoledde bingi yogera ku byenjigiriza kakati waliwo omwana atasomye ng'ogyeko bano abagala okusibanga banyujaga bafuuka okujjako nga toyagala kusoma obutayimbwa mu kibuga okujjako bayigawe mu 9 lwebatandika okukwata abaana okubatwala mu ssomero jjukira obaleeta UPE abazadde abamu bagamutwala mu masomero oba okyajjukira 9 awo batandika bakwatira nnyo abaana batwale mu ssomero era nga beesula ne bakikola lwampaka naye nga era wabangayo ne bali abatugambanga nti bonna bakole batya mbu bonna bakone bakikyusa naye nga omuntu era bakyogera bonna bakone era enjogera gyeri omuntu yali atalina ki omuntu yali talina busobozi nga awayitira nasobola okuba nga afunye okusoma nze nsomedde mu UP education yange gyonna gyenina ngifunyeeyo mu masomero ga Museveni okuyita okuva mu primary nzize ku secondary paka wentuuse abadde Muzeeyi Museveni n'atagamba kabi alinga kuba erigenda mu ffumbiro kaakati essebo muganda wange eyo tubyogedde essebo naye essaawa ya leero tulina okwetegereza nti kati omwaka gulina 2020 mwaka gwa byabufuzi yes ebibiina byonna bitunuulidde engeri gye biza okwefunzaamu n'okunyweza ebifo by'obukulembeze ekibuuzo ekisinga okwebuuzibwa nti mu kulabako Muzeeyi Museveni fenna tumumanyi tulina ono munnaffe eyajjidde mu bayitawo ino movement eriwo mwami Kyagulanyi tulina mwami Besigye tulina mwami Nobert Mao gyali naye oluzungu ayogera lungi tukiridde wansi tulina ono wagundi wajjema bakyajja bangi mu kulabako tulina omuntu oba tulina obusobozi mu opposition okubaako wadde okunyenyako NRM abaana kalema bali kumbuuza kibuuzo ekyo kirungi nnyo naye nze nja kukugamba nti omuntu okugezaako tekiba kibi naye Muzeeyi Museveni ye munywevu nnyo emirandira gisimba dda talina ayinza kumuyuuya gwetambula genda ku byalo byonna Muzeeyi Museveni gyali eyo wansi bagenda kugjawo obusobozi babuuze Besigye babuuze Besigye bano babuuze mwami Besigye yajja okubabuulirabyagana yerangirira bulerangizi ajja ababuuza ye akugamba lunye nti akalulu ka Muzeeyi Museveni Muzeeyi Museveni ye yasimba emirandira gyekyo yakimala yalina vision ya Uganda gye tulaga obukulembeze obubaddemu okwo nga gwe ne mu masomero yonna gy'obadde ne mu kampani gy'okolera obukulembeze obulaba bw'oba otunudde ddala ng'oggyeko Muzeeyi Museveni ani omulala ayinza okugamba nti ano gwe tukwase engabo kati naye kaakati nze obuzibu ensinga okuba nabo omanyi nti eggwanga okutambula mu maaso twetaaga buli munnayuganda okubaako kyazanya tujagendako mu ggwanga lya China 1949 China twakava mu sematalo embeera tiyali nnungi naye Mao Zedong ye lwafuna ekirowoozo n'akula revolution Muzeeyi Museveni omukiyakola eggwanga ne lita
naye abakyalina okutuuka webatuuse abantu baffe naye abantu basinga nabali baprofessors kyebatagamba bantu nti kumpi buli mu China yateekako omukono China okukula kyeneebuuza abantu baffe bano abali wansi tukoze tutya ko twagala buli munnauganda ateekeko buli kyaba asobodde tuve mukuno okwesikasika kuba kyekyena enale muweegi ekyo tekiriko nakwebuuza oba kuddeeri naye tukoze tutya buli munnauganda ateekeko omukono twetaaga obuyambi amaanyi obuvumu obumalirivu bwa buli munayi zonna miliyoni 4 za Uganda zandiweddeko kizanya naye tukituuseeko tutya nze nno nga maliriza njagala kukubira buli munnauganda mulange buli munagyali oba oli mu Uganda oba oli bweru wa Uganda kyetukugamba kimu nti tulina kubeera kitole tujje tulwanirire eggwanga lyaffe Uganda tutabike nga tulijja mu nvuba mwe riri ate n'ekintu ekira kye balina okuba nga bajjukira abannayuganda balina okumanya omulabe wa Uganda nti si Museveni ekyo kyo balina okukimanya wabula abasibira mu bbwa abo bano abakenuzi abangereza ekizibu kya Uganda akuweesa ogwa kkono nakugisaako ogwa ddyo ate kuno mwaka 2020 bagenda si okutabula Uganda bye bali basirise nerinda agenda okuwulira akavuje kagenda okuva naye bagenda kutuwulira akuluno obukasa twabategedde bagenda kutuwulira bojo kyekiseera tuveeyo omuzungu yenna waali alina okukimanya nti twamutegedde muzeeyi Museveni ne NRM be balina obukulembeze buli munnauganda mulimu gwe okuteekako kyateeka kati bano abaagala okutabula abavasaize n'ababuzaabuza bannauganda nabo bajja kutusanga ku fronti obudde bwabakeeredde tuyanziza nnyo abatulaba katusabe nti tunaba tukomyewo ku paati endala tujja gezaako okunnyonnyola mu bujjuvu lwaki President Museveni alina okwagalwa ennyo lwaki buli munnauganda lwaki munnauganda alina okufuna obwagazi obw'ensusso eri mukama waffe oyo kyanjawulo kikyalina ffe ng'abavubuka we tuli kyetusinga okumulabamu nga bwe twagambye amannya nze Kalema Rogers nga nze sipiika w'ekibiina kyaffe mutwegattira ng'abavubuka NRM Youth Committee Association Uganda tusiima ne bavubuka bannaffe abali eyo abali mu layini eno ey'okugezaako okuwagira gavumenti eyongere okuweereza bannayuganda aneyenza nnyo muganda wange mpozi erinnya nsigadde nze Kamya Jonathan Kiyingi nga nze nkola nga wamawulire mu NRM Youth Committee Association Uganda tweyanziza tweyanze